Mwaba mabere mumanyira. Nsamba mwaba mkube tia gasi nga mwadda alimu nyumba. Chanjugira kumu chitunulire. Mwabia mwuku magezi. Mutabumye. Wabula ngangye bugamize. Njagara nyaba to. Abatali mustruggle ya mwebe njogira ko. Oyo mvubuka inebyo kola. Gwafunamu. Go on. Awo, bebe itaba radio presenter. Betuina mkwange ya Uganda. Ebikolwa nga bino ebyaba na Uganda okuvaayo okulaga obutali bumativu bwabwe bakulaga nti babivumirira era tebabyagalira ddala. Ali ku radio ayinza okuba nti akolera omusala gwa 300 oba 4 naye nga musajja akeera n'agenda n'avaayo kiro. His Excellence Kyagulanyi Robert Ssentamu bino byalwanako nti omuntu obeere ng'okola omulimu naye ng'oguganyulwamu okole ng'omulimu ng'osasulwa budde bwo bw'okolera ensi yonna. Buli muntu yeetaaga okubeera ng'aganyulwa mu ggwanga lye. Baalwanirira ate bo tebabyagala balabira ddala nti kyakola tekiriiyo. Avumirira nti lwaki abakulembeze ba National Unity Platform nga beegattiddwako aba FDC omuli Dr. Kizza Besigye n'omumyuka we Erias Lukwago nga beegattiddwako aba anti n'abalala bonna basazeewo okuwagira kampeyini eno ey'abannayuganda okugenda nga basimba ebinnya mu makubo n'ebitooke amakubo amabi. Tibakola ekintu kibi nnyo kubanga baleetera okukubya abantu tiya gaasi. Naye erabira nti tiya gaasi kwe bagenda okukuba bagenda mmukuba abo abaana babeewaddeyo okugenda okwekalakaasa. Naye nkya bukerenga eggwanga likyuse nga lifugibwa omukulembeze omulungi alowooza ku bantu. Kino tukitwale nti kigasa bannayuganda ffenna wadde nga gw'otya okwetaba mu kwekalakaasa oba totya singa Uganda ekyuka ffenna kiba kitugasiza wamu. Naye abantu nga bano olw'okuba bo bakolera mwami Museveni nti radio ebiweerezebwa ku mpewo za radio ne TV byonna yaababuulira ebyokukola batambulira ku ntoli ze ne bavaayo ne balaba nti ekikolwa kino kibi nnyo tekirina kye kigatta ku ggwanga Uganda. Enkya be bagenda okujja nga bakaaba nga bagamba nti omwana we awambiddwa mu drone bwe bavaayo abanunuzi abasazeewo okubayamba be balaba nti bye bakola ebigatta ku ggwanga Uganda. Tichibako la chibi nyo. Nini yako? Ono gai yani? Ono gai ye, sima nyiri ito jo, mpolo goma yoro goma. Yeah! Kakati mwewa chale. Sabaka imba duka koko vire. Yeah! Abaniga kasabi kasabi duka koko vire. Hey man, man. Sadia mwe mutuwa gazachi. You know, bana yemu tunulemo kamera with some sense. Wetunuzemo kamera ngo genda kujja yogere sense. Ate mu bukakamu so simu koyomba. You know, ate bana yetwe twegendereze nyama nya getwetuma. You know, you call yourself little. And whatever comes out of your mouth is also little. You know, leader jo. Nebi kuvamo bili leader. Mwewa boye. Bwe mutu ule mabega wabu microphone yobo. Ne muweleza kumpeo. Uze gwanga. Bantu mwete mulooza ati muliba chitalo nyo muliba kabinyo. Anyway, mwandiba deba kabinyo nga yo knowledgeable. Nga mumanye bitambula mu gwanga era mubiri nako idea. Now this is the guy. Oli pide chintu chotali nako na idea. Oyogera kukwe karakasa. Omanyine constitution ye gwanga cheragira munansi. Yegwe, omanyi constitution ye kuwa betu chi, ye kuwa mwaganya chi, ele kuragira kukola chi. Ye walio sumi, walio tutobude no itanemu constitution, no jisoma. Abafe. Omanyi ensongera etera bannansi okwekalakaasa. Okwekalakaasa kumenya mateeka oba kukkirizibwa mu constitution. Era constitution ekuwa ensonga lwaki oba olina okwekalakaasa. Ino, kulabyawo ogwe njagala maama wabakoya tiya gasi nga mulwadde mu nyumba. But hey, these guys. Mama oba amukubye kati ya gasi nga mulwadde mu nyumba.
Ankoboze. Buli lunaku towulirayo bannakazadde b'eggwanga abafa nga bafiira mu sweta gwe gy'oyita theater nga bagenze okuzaala. Ng'ekibaviirako okufiira mu ssanya sweta oba theater. Nti atuusa awo w'alina okuzaalira ka health center 4 ng'omusawo alina omuzaalisa taliiwo yagenze kukuba kacuba lwa nsonga omusala gwe tebagumuwa mu budde. Ng'atuusa awo ku ka health center 4 ng'akatanda kw'alina okuzaalira tekaliiwo kali kaabaliko. Ng'atuusa awo ku health center 4 ng'ebirina okumujjanjaba byalina okukozesa omujjanjaba okuzaala omuli mother kit bandage bitizi makansi biti nga tewali. Tonnalabayo ku bannakazadde b'eggwanga amala okuzaala ne bamulekamu ewuzi n'atandika okuvunda n'amaliriza ng'afudde. Wegayi tonnalaba ku mawulire gonna nti mulago waliwo abaana abafiiridde mu incubator. Nti lwaki bafiiridde mu incubator? Nti amasannyalaze gaavuddeko nga standby generator omwana ajopaleti nga taliiwo oba nga standby generator yafunamu obuzibuzibu. Abaana 10 ne bafiira mu incubator mu health facility Kawempe specialized hospital. Mulaga wenyini tonnawulirawo era abaana bafiira mu incubator nti amasannyalaze gavuddeko ne gagenda. Man tiwawulirako nti Naggulu ettwaliro eriri ku level ya lifalo balisazeeko amazzi. You guy, mwe, chiwala wakua nuku entebe grade B wefana na, au wanansi weba ino kuduka wafune obu janjabi. Kakati, omuntu avayo okubiriza banna Uganda, na wagama banna mukusome semateka we gwange la mumanye chichaba kilizo okukola. Muteka basajja bano okuninga basobola teka. Basobola tereza ebyobulamu ebyentambula ebyenjigiriza kubanga tusasula omusolo. Oyo gw'oyita omubi era gw'ogamba nti akunga abaana b'abantu baveeyo ku kkubo bajje banaye tannayitako kummwe abali stetodi abali obumpwankimpwanki abaleebeeta bagenda okugamba bajje bakugambe tukuwayo 2,000 kati jangu ofulumye nonsense afaananako bwatu tannayitako ku baana bo. Fokasinze ku bannayuganda abo abalimu ensi abalimu akatoola aba abaagala eggwanga lyabwe era abo abeetaaga okufuna obuweereza eri gavumenti eno okuviira ddala mu ssente yaabwe y'omuwi w'omusolo gye basasula. Eno gwe kyali gwe kankubuuze mu 2017 abaana abaali bagenda Entebbe okuyimba okuba bandi be baakubye emiggo mu bbaasi olw'okuba bambadde t-shirt eza red kubanga baali bagenda ku sports day. Gurupu ya Abdalla Kitata boda boda 2010 be yakuba emiggo n'ebayisa bubi nnyo. Abo abaana baali beekalakaasa. Ye abaffe mu njega zino ezibaddewoko walwayoko opposition nga ayina kanisita ya tiyagaasi ng'agikuba mu ssomero oba tonnalabayo instansi zino ng'abasirikale bennyini bakuba tiyagaasi mu masomero. Wegayi mwe bagayi mwe mwandisirise ky'ogamba okwekalakaasa kusinga abakyala be baakutulidde kutulidde emidaala gyabwe olw'okuba bano bagenda kutegeka nnaamu ne batawa kompaseeti nga kesisi nejja mu kiro kimu n'emenya emidaala gy'abantu nga tesoose na bawoninga ne bagamba kitubawadde obudde bwe buti muveewo nejja n'emenya bumenyi kiro mutumbi n'ekola operation n'emenya. Gwe manyi bakadama abakafiira ewebwe Saudi Arabia awo naye nga kampani ezibakukusa nezibatwala waneeno ziri well registered ne gavumenti ezimanyi. Omanya abaana abali ku deportation center abamu nga bafiirawo ku deportation center naye nga gavumenti tesobola kuteekamu ssente kubakomyawo wano. We guy mwe bagayi musirikengako man teri agenda kubanenya man teri agenda kubanenya you know nego wona avaayo nti nze ghetto advisor mwe bamabeere mabeere what man that's not reasoning you know. Fiba lasta twabamanya nti lasta banobwongo boye nga bukola. Kati mwe tulabayo ba lasta nga gwe nga bebe kolo. You know tetucha tetuchewunya.
bebono bannamawulire baffe betuyina nti ensonga ze balina okutunuulira nga bannamawulire bazibuusa amaaso ne balondoola ebitabagasa kubanga munnamawulire olina okuba ng'omanyi constitution olina okuba ng'omanyi etteeka nti constitution eragira ddi omuntu okwekalakaasa n'ensonga lwaki emulagira okwekalakaasa bwe tutunuulira constitution ya Uganda olwaleero amateeka gonna gonna gakyusibwa dda gafevalinga muntu omu awo ssemateeka weesabira nti omuntu oveeyo okirwanirire ssemateeka ekolebwa ng'erina kugasa bannansi bonna so si muntu omu olwaleero ssemateeka egasa muntu omu kasi talabamu akawaayiro akamuggyako obuyinza ng'asaba bakakwateko bakakyuse munnamawulire tavangayo kukivumirira nti lwaki constitution etyoboolwa wabula constitution yennyini neeyogera nti omuntu bw'onoolabanga nga amakubo gonna gazibikiddwa kola ekisoboka kyonna okutaasa ssemateeka ng'oyita mu kwekalakaasa ng'okozesa kyonna ky'olina abaalangiridde okwekalakaasa kuno aba United Forces of Change basinzidde mu ssemateeka ne batugamba tugende twekalakaase olw'okuba nga tusobola okutaasa ssemateeka waffe buli kintu buli kkubo lizibikiddwa ate emisolo gye tusasula enguudo tezikoleddwa zirimu ebinnya ne batusaba tuzisimbemu emiti n'ebitooke munnamawulire yandibadde avaayo n'awagira ekintu ng'ekyo kuba twandirowooza nti akiwagidde lwa nsonga ssemateeka mumanyi ki kyagamba yali mu kukivumirira yali mu tulaga nti kibi nnyo n'ate ng'ebikyamu ebikolebwa ng'okuli okutta bannayuganda n'okuba wambuba buzaawo tabyogerangako tulowooze nti byo tabiraba oba ebyo byayogera tulowooze nti waliwo eyamutumye nga mumanyi ebitambula mu ggwanga era mubirinako idea and this is the guy olipira ekintu ky'otalinako na idea oyogera ku kwekalakaasa omanyi ne constitution y'eggwanga kyeragira munnansi yeggwe omanyi constitution ekuwa bbeetu ki ekuwa mwagaanya ki era ekulagira kukola ki